abakulembeze mu disitulikiti ya Kiruhura basabiddwa okukolera awamu okulaba ng'ettaka lya gavumenti lifuna ebyapa okuwala bannakigwanyiza okulibba. Okusaba kuno kukoleddwa Judith Nabakooba, minisita w'ebyettaka, amayumba n'enkulaakulana n'ebibuga, gavumenti w'ebadde ewaayo ebyapa 2417 eri abatuuze mu ggombolola ya Ssanga ne Kanyareru mu disitulikiti ya Kiruhura. Ebyapa biweereddwayo bya freehold mu nteekateeka ya gavumenti eya systematic land adjudication and certificate evujjirwa bbanka y'ensi yonna okusobozesa abantu mu disitulikiti ez'enjawulo okufuna ebyapa okutuukiriza manifesito y'ekibiina kya NRM. Ettaka lyammwe mbakubiriza obutalitunda, ettaka lyammwe mbakubiriza obutalyewolerako nsimbi, naye nga kati kukola n'okukuuma ettaka lyabwe obutalitemaatemamu, naye n'okulaba ng'ettaka balikozesa basobole okuba nti bongera obungi bw'ebintu ebikolebwa mu kitundu kino. Minisita ategeeza nga bw'agenda okugombola abakozi mu minisitule y'ebyettaka abatuula obutuuzi mu woofiisi ne balemererwa okulondoola emirimu gye balina okukola, ekyongedde enkaana ssaako n'emisango gy'ettaka mu kkooti. Ebyo bibasigala e Kampala mu woofiisi ng'ebizibu byetikkibwa ffe. Bo abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo mu disitulikiti y'e Nakasongola basisinkanye okubaganya ebirowoozo ku nkulaakulana mu bendobendo lya Luweero nga yeetabyemu ne Dr. Jesse Muyingo, minisita w'ebyenjigiriza y'amatendekero aga waggulu, ssaako omukwanaganya ONC Abdukalimu Tamale. Minisita akubiriza bannayuganda okwaniriza enkulaakulana ereetebwa abayinvesita. Njagala okwebaza mwami Bukingo olw'enkulaakulana yaleese mu kitundu ky'e Nakasongola. Abudde abantu okuba tooki mbakulembeze abatandise okuboogereza tebasigale nga boleesa empisa ze badde nazo mu kisiibo. Njagala okupakulisa n'okwayozaayoza okuyika mu kisiibo ky'omwaka guno, tenakimalako mbaagaliza mukimaleko nga kyagengera gye muli. Ezo empisa ennungi ze mbadde nazo mu budde obw'ekisiibo njagala zigende mu maaso. Oluvannyuma alambula ejjalulizo ly'enkoko ewa binyonyi eri abayindi ng'enkoko zino abazigabira abantu mu byalo okwekulaakulanya nga Steven Bugingo bw'annyonnyola. Tulowooza nti Nakasongola tegenda kusigala nga bweri, okwetala lwe tugenda kusigala nga bweri, abantu baffe bagenda kuba nga bayiga okulunda ng'enkoko. Tugambye tuli mwezi tuwa Uganda yonna enkoko 300,000 ng'eva mu SSN Farm.